mwebale nyo mwebale dalo kubanga mugoberera oli ku mukutu guno gwenyini ogwa Ugandan lifestyle. Nze Salina Sif okubanga tempozi tutolontoka nokubanga tempozi tuliziganya ku nsongeze njawulo nadala amawulira agakwata mu nsi ya fenunje nyo the Pearl of Africa Uganda ate nokwetola ensi yonna nga tutandikira mu Africa osani ensi yonna simazingo wa Asia, America, London yonna byonna tugenda yule tubanga tempozi tukusipefetera gagali yogi wetago kubango manya kali gwe kumira ku lifestyle oja kuba okoze kyamanyi nyinyini ddala oja kuba we kumira ku ntiko yo kumanya kali olunaku olwaleero waliwo amawulire agafulumye agalaga nti waliwo owa poliisi yatiddwa era abazigwa ba musene batwale mundu ssatu saako n'okuba nti basobezza ku bakyala ekirindi mu ngeri yemu ne faza owe Masaka avunaaniddwa gwa butemu kale nno amawulire gali awo genjagadde tube nga tutambula nago oba tutambule nga tumanyi ebigenda maaso mu nsi yaffe Uganda. Waliwo abapoliisi bambi abazigu balumbye ekkolero lya Bachina erimu Saidi Zeri emityana era ng'ekkolero lino libadde ligenda maaso n'okuba nga likola plywood. Plywood abatazimanyi bwe buno obubaawo obubanga obubaati naye nga bwa miti. Batera okukozesa mukola cupboard baba muze muyita kabada batera okuteeka ku bitanda batera okukozesa mbintu ebyenjawulo n'abamu okubanga babawuzaamu ebisenge. Yes, plywood ezo ekkolero lino libadde ligenda maaso n'okubanga likola emirimu gyawe era nga tebalina buzibu wabula abazigu abateeka ekisenti babadde nga 15 baalumbye ekkolero lino libadde liriko 13 era bwe baalumbye era nga bano basirikale ab'emmundu bano aba poliisi kumanyi amakolero gano gatera okubaako abakuumi nga ba security groups ez'enjawulo abawamba etwita abasecurico. So kuno kwabaddeko basirikale bennyini nga bagenda maaso n'okubanga bakuuma ekkolero lino era bwe batyobaddeko basatu wabula abazigu abazze nga bakambwe nga nabo bambalidde emigeme wala obanga bayina emmundu baalumbye ekkolero lino ne baseekawo embeera era mu kutuuka omukulu ono omusirikale omu Ronald Amuko ye baamukubiddewo amasasi n'abanga yavudde mbulamu bw'ensi eno abalala oluvannyuma lw'okuwulira oluyogaano luno n'amasasi okuba nga gavuga bagezezaako okubanga bawanyisiganya n'abazigu bano amasasi wabula nabo bagenze okukakana nga balumiziddwa era nga nabo bafunye obuvunyi obw'enjawulo ne batwalibwa mu ddwaliro okwongera okubanga bafuna obujjanjabi. Abalumiziddwa nno kuliko Peter Muwanguzi Kosate Mpozi ne Obedi Rukundo era bano okusinziira ku kitongole kya poliisi oba okusinziira ku mwogezi wa poliisi Fred Enanga yategeeza nti bano balina okufuna obujjanjabi basobole okubanga munnanga ate basobole okubanga baterera naye nga tebayisiddwa bulungi mu kuba nti bawanyisiganya ate n'okugezaako okulwanyisa abazigu abadde balumbye. Kale nno bano baalumbye nga balina emmundu nga balina ebijambiya saako n'emitayimbwa kwegamba bazze beeteeseteese kyonna kye basangawo nga baakukyeŋŋanga kwegamba nti emmundu webeeremereddwa ekijambiya tekijja kulemererwa ekijambiya kinaalemererwa omutayimbwa tegujja kukola ki tegujja kulemererwa so nno bwe batyo bwe baalumbye era bwe batyo ne basobola okubanga baataddewo embeera wabula okusinziira ku mbeera eyabaddewo omukulu Fred Enanga bategeeza nti baalumbye ekkolero lya Zian Duam Group Limited era nga lirisangibwa Kigalama eri emyanzi Saidizeri emityana era okusinziira ku mbeera eyabaddewo ey'okuwanyisiganya poliisi okugezaako okubanga ate mpozi batereza n'okutebenkeza embeera waliwo omuzigu eyatiddwa era n'abamu bagenze n'ebisago wabula nga kino kyo tekyabalwedde kubanga munnaabwe bakoze bebadde bagezze okubanga oba bebadde bazze okukola bano bagenze maaso n'okubanga ate mpozi nga bamaze okutta omuntu n'okubanga baalumiza emmundu essatu bagenze nazo zonna oluvannyuma lw'okulwanagana babasinzizza amaanyi abasirikale emmundu ne bazitwala kw'ossa n'okubanga ate mpozi bayingidde mu kisenge ky'omugagga omu yabadde asula ku kkolero wano omukulu gwe bategeseo nga wengzia ne batwala miliyoni za Uganda 7 kw'ossa ate mpozi ne siringi 10 ate ziba siringi ne sente ze China sente ze China 10 azibagenze nazo olundi ne basobola okubanga bamazeemu omusubi era poliisi yabakanye dda n'ogw'okunoonyereza abantu bano ekigendwa kyabwe tebaakomye okwo bwe bamaze okubanga bakola ebyo byonna
Bagenze maso n'okubanga baddira abakyala ababiri be basanze nga bakola mukolo guno baadde bakola munaye emirimu gy'ennaku zino abakyala n'ekiro bakola benyigira mu mulimo. Kakati bano abadde baali mu kukola baabakakanyeeko ne babasobyako kirindi. Kwegamba abakyala babiri ku bantu abadde ng'ekkumi n'abataano munaye bonna baabeekakatiseeko ne basobola okubanga ate tebyabatambulidde bulungi. So n'abakyala bano baddusiddwa mu ddwaliro era amannya gaabwe gaalekeddwa naye nga waakiri b'abasirikale abalumiziddwa gobaagatuwadde era nga kuwadde waggulu awo. Kale poliisi yatandise dda okunoonyereza ku bantu bano abaagenze maaso n'okuba nga bakola obulumbagaji bano ku basirikale baabwe. Kakati nga nvuddeyo, afaaza mumujjukira bulungi nnyo gwe tunabagambako wano e Masaka eyagenda maaso n'okuba nga ate afuna ekyekango olw'emmotoka ye eyali ebbibwa okuba nti yali enunuddwa era n'omubbi yali agibba n'akwatibwa. Era bw'ati omukulu oyo Kyeyune Ronald eyakwatibwa emmotoka eyo yatwalibwa ku poliisi e Masaka wabula ebyembi n'afiira mu kaduukulu ka poliisi. Era poliisi ne bakiteekako ne bagamba nti ono yafudde oluvannyuma lw'okuba nti yakubiddwa abantu oboolyawo abaagenze maaso n'okuba nga bamukwata ng'ate azzizza omusango okubba emmotoka. Kakati nno nti bano baamuyisa bubi era yatuuka mu kaduukulu nga takyalina maanyi n'ekyamuviirako okuba nga avambula mu ensi eno. Kale nno we byali bwe bityo, jjukira nti faaza y'omu ku abo abaaliwo oba bagenda maaso n'okuba ng'ate mpozzi beenyigira mu kutwala omukulu ono ku poliisi n'okuba nti nno baamukwata. Era olw'okuba nti emmotoka ye yali ebbiddwa oba ye yali ebbibwa, bo abapoliisi baamuyita asobole okuba ng'ate mpozzi abaako by'annyonnyola. Bamuyita okubaako by'annyonnyola kati nno munnange omukulu ono teyasooka kuba ng'alabikayo. Era ono kyategeerekese nti bayinza okumuvunaana omusango gw'obutemu kubanga nti omuntu ono eyafa kigambibwa nti yakubibwa oluvannyuma n'atwalibwa ku poliisi. Kakati nti okuba kuno kwe kwamuleetera okuba ng'afiira mu kaduukulu kati nawo abaamukuba baba olwo beenyigidde mu butemu okuba ng'ate mpozzi buutute obulamu bw'omuntu. Afaaza olw'okuba nti omu ku baaliwo era y'omu ku baatwala omuntu ono ku poliisi, kati nno kitegeezeddwa nti ono yandiba y'omu ku abo abayinza okuvunaanibwa omusango gw'obutemu. Faaza ono mumanyi, Faaza Richard Mugisha, era bw'atyo yayitiddwa yeyanjule ku poliisi. Ewatali ekyo ajja kuba nga ate mpozzi akwatibwa mu ngeri endala ate egy'okuba nga efaananako obulala. So bwe batyo bamusabye asobole okuba nga ayeeyanjula mu bwangu ddala abeeko by'annyonnyola. Kati nno ebimu ku bigenda maaso naddala mu nsonga eyo kigambibwa nti maama w'omuvubuka ono eyakubibwa oba maama w'omuvubuka ono eyakwatibwa Ronald Kyeyune yatotodde n'agamba nti omuvubuka ono bambi abadde atera n'atabuka omutwe era ng'abadde oluusi abeera ku bujjanjabi nga kyandiba ng'oboolyawo bye byamuviirako kubanga yeekola ebintuntu ebyo ebyamusangibwa byekoze ng'okuggyamu engoye n'okukola ebintu eby'enjawulo n'okwesiga woyiro. Naye ekyo munnange waliwo we bagambira nti omutamiivu tabaagambwa nti omuntu ne waba mutuufu atera n'avaako kye tuyita okuvaako nti okuyingira ekikomera n'asimbula mmotoka n'ayolekera afulume awo nno oyinza okulowooza muno ogamba yi eddaluwa eribanga likwata bwe lityo oba ekibanga kikyamu kikwata bwe kityo oyinza kyewuunya. Era omuntu oyo ekibanga ddala kituufu butabufu bwa mutwe bumukozesa ekintu ng'ekyo aba wakusabira nnyo kubanga eri ddalu libali ate ligenze kubanga lireeta bubbi kubanga abalalu tubalabye ebbanga bakola ebintu eby'enjawulo abavaako oba abatabuka ebintu bakola ebintu eby'enjawulo naye kizibu nnyo okuwunzikira mu bubbi ng'ate ositukidde mmotoka kubanga abantu abalalu basobola okubba ebintu eby'enjawulo kyasanza awo n'atwala. Naye omuntu avuddeko oba muntu agudde oba akagamba atabuse mutwe n'akwata ekisumuzi n'akiteeka mu mmotoka etali iye nga walampye nakikomera kale oyinza okwewuunyamu. Kale ebyo byonna tubyebuuza bwebuuza n'okuba nga ate mpozi tubirowoozaako naye buli kimu wansi w'enjuba kisoboka. Saagala tugalanti ng'ekintu era tukikomekome oba tukiteeka obukomera. Buli kintu wansi w'enjuba kisoboka kubanga omuntu yenna oba avunaanyizibwa ku nsi eno aba Allah oba aba Katonda. Ffe ebitonde tusigala tubitonde. Kale obunafu bwaffe n'amaanyi gaffe yasinga okuba nga abimanya. Okumanya kwaffe kukoma kumpi nnyo ate ye n'okusinga awatandikira ate n'amanya bingi ahead of us. Kale byebyo nno bye njagadde okuba nga ate mpozi bibabeeramu
ate mutambule n'embeera musobole okuba mumanya ensi gyetugenda maaso n'okubanga tutambuliramu. Nze salina sifa kumata kumira mpeera mwebalinnyo okubanga mugobera Uganda Lifestyle.